Okuva eyo mu myaka gy'olukumi engatto empanvu lwe yagunjibwawo zize zaagalibwa nnyo abakazi era nga gwe gumu ku misono ogutafa. Ne gye buli eno omukyalo omulesa ekirala n'omuwa engatto empanvu. Nzaagala because when you put them on, obeera smart. I like high heel shoes. I feel good whenever I put them on. Feel like I'm in heaven. Shanita Naluyiga omutunzi w'engatto Kamwokya atubulidde nti engatto empanvu bakasitoma be ze basinga okweyunira era ziggwawo mangu buli lwazisuubula. Abavubuka bo bazaagalira ddala nnyo balookinga smart wabeera nga bakola ki batambula ate zibawa n'okwanguwa nga batambula n'okumodolingamu. In fact balowooza style nti yate nga engatto yemukoze eki yemuleetedde style. Kyokka okunoonyereza okuzze kukolebwa engatto zino ezirabisa abakyala obulungi nga y'ensonga lwaki bazettanira olumu zitera okubeeza obulabe eri obulamu bwabwe. Bwe twawayizaamu ne Dr. Wilberforce Kabweru alongoosa endwadde ez'enjawulo ku ddwaliro Naggulu alina ebikulu by'atubulidde ku ngatto ez'ekika ekyo. Ndowooza bazitandika ozikozesa like from around 15 years, 13 up to around 30. Usually bafunako accidents during those periods nga bali ku balina ezo engatto ezo babeera ate very high risk okufuna injuries ku bitundu ebisinga especially omugongo guno. Engeri engatto zino ezisinga bwe ziba zikwata ennyo ebigere emisiwo egitambuza omusaayi okugutuusa ku bugere obusembayo ssaako okuguzzaayo waggulu mu mutima butera okukaluubirizibwa bwe bati abantu abalina endwadde ya sukaali, pulesa, ensimbu, enjovu ssaako ab'embuto tebandyesembereza ngatto zino embeera ne bw'eba bakakatako. Especially mu myezi okutandikirawo kwena okugenda mu maaso. Already baby oli yeebakira emisiwo egyo egitwala omusaayi wansi. So weesanga nti ku myezi 6, 7, 8 ebigere bizimba nnyo. So oyongerako ne high heeled shoes byeyongerera ddala kuba kiba kyetaagisa okuba nti oli mu flat shoes n'otuuka wantu n'otulakoko n'okkiriza omusaayi okuba nti gukomawo bulungi. Ebiseera ebisinga naddala mu bifo ebisanyukirwamu oba mu bayimbi n'abasanyusa tutera okulaba abeenaanisa engatto zino ng'olumu banywa n'okufuweeta sigala. Kino omusawo agamba nti kyongera okukaluubiriza emisuwa gy'omu kugulu ekiyinza okuviirako azambadde okufuna obuzibu ne bwe buba nga si bwa buliwo. Omuntu oyo abanga anywedde omubiri gwennyini guba munafu naye n'emisuwa nagyo giba minafu. Ng'oggyeko obuzibu bw'emisuwa engeri amagulu gye gakwataganyaamu emirimu gyago n'ekiwato ssaako olugumba lw'omu mugongo omuntu yandikosebwa omugongo naddala mu dda olw'okukozesa ennyo engatto empanvu. Biyinza okukosa mu bukadde n'otandika okufuna obuzibu obulala naye nga tomanyi nti wali butandikako ng'okyali muvubuka. So lifestyle zaffe zino tezandibadde nnungi nnyo oluusi kuzikozesa for a long time. Kyokka eri abo abatasobola kuzeewala olw'embeera ezitali zimu Dr. Kabweru abawaga bwereere. Waba nzeeyo eka mu biseera bye ng'awumuddemuko kubanga atudde mu sofa ye oba mu ntebe ye omugamba nti ajja kuba ateekako piro wansi w'ebigere bibeere nga biri above bibeere nga bisukkako olubuto lwe katono nnyo nti omusaayi okomawo gubeere nga gwanguwakokko gwangwezibwa tegukaluubirizibwa nnyo. Abakyala abamu batera okutambula n'obugatto obwangungu mu nsawo nga kino kibayambako okuwummuza ku bigere byabwe singa babeera tebali we balina kuzambalira. Irene Namyalo, NTV.